Kati, obukukiriza kwaffe kubeera vulnerable. Okitegeera? Bwe kuba kuli best mu bintu. Kubanga Setani asobola okukola olukujjukujju n'akuleetera ebintu. Nga yeekwese. Olw'okuba gwe omutima gwo guli ku bintu. Omuntu omu baali bamugamba bannange nti omuntu akusabira nabbi wa bulimba yamuga ate oba akola ebyamagero. Akola mwe mwina kaki. Waliwo omusumba omu yagenda naga kati n'owulira omuntu. Musumba ali mu kibuga eyo w'amaanyi nnyo. Ayise abasumba bonna batudde abawoninga. Kale n'owulira omuntu ng'ayogera ku kakandi. Nga kakande kakande. Mumanyi kakande byayina. Omusumba yayogera. Munene nno ayogera. Mumanyi kakande byayina. Omusajja ayina ennimiro. Omusajja ayina ebyuma by'emigaati. Omusajja ayina buli kintu kyonna. Kati gwe atayina yadde akajiiko ng'oyogera mbu kakande nabbi wa bulimba. Mumanyi. Kakati okutegeera kuono ye Katonda amulabira mu bintu. Okitegeera? Ono wambuzi. Katonda we ye amulabira mu bintu bya kwega. Kasita wabaawo ebiri evident. Bane Yesu tetwamukkiriza lwakukola byamagero. Yesu ne bw'aba takoledde kyamagero kiri tangible. Ye abaffe abayigiriza baamugoberera lwa byamagero yabakolera bimeka. Nabalaze wali batulumaayo nga bamuyise ne bamugamba ayimirira touch. Batulumaayo tewali n'omu Yesu gwe yagerezaako yadde ekyamagero. I hear ekyamagero kyali kimu Petero. Yesu yakyala ewa Petero mu nnyumba ye n'asanga maama wa Petero nga mulwadde omusujja n'amukwatako n'awona. Ne tetulaba Petero nga bamusabira. Petero yali afunye byonna. Ekisinga obukulu kyali mu bulamu bwe. Kati bano abasajja batutiisatiisa ne batwekyangirakyangirako. Mukama yeebazibwe. Nze ndiko omwoyo wa deliverance aluwa okujjako okukoowoola emizimu ne gyetooloola abantu. Deliverance otya? Gw'osinga Yesu deliverance? Ye yajjirawo ddala ekibi. Temuwulidde? Yesu yadiringira ddala n'ekibi n'akiggyawo. Tewali amusinga kola deliverance. Kati mu kifo ky'okunoonya Yesu ate n'onoonya abantu. Abataddeko lebo deliverance here. Wano tukusomesa ebyama by'emizimu. Yesu wamulaba ddi ng'atudde asomesa abantu ebyama by'emizimu? Wamulaba ng'agamba kasitaani kawanvu kalina obugere bumpi tebulimu njala amannyo temuli nga Yesu yabiyigiriza. Wamulabako? Yesu okujjako okulaga ebyeggulu ebisukkulumye bino byonna ebya wansi. Haleluya. Haleluya. Nnaku ezo waliwo omulala yeesibye ku muzimu baguyita kawuula. Kawuula, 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 kawuula. Mukamubadde ki? Mifo ky'okuwuulawuula yogera Yesu. Oyo kawuula. Osula omeketa amannyo oyo kawuula. Asula omeketa amannyo tayina Yesu. Ayina Yesu tayinza kusula bw'atyo. Muwe Yesu. Muwe Yesu olabe ekinaddirira. Toyina ssente ogwo muzimu baguyita gundi. Ne bw'ona ogumanya ye bw'ona ogumanya ogukole ki? Ekyaguleeta tekinnaggwa. Me, I don't want to know. Temumpulidde. Ate ago mujaga nti omusajja oyo musajja muzibu nnyo atawaanya banne. Banne abaleke. Nze mbaleke. Basiruwaze.
Toina jogena kutuka, if anything you are after is less than Christ, toina chogenda kufuna. Instead, bulichori na chigenda, genda. Israeli lost by asking for a king. Nefuka slave. Tebaina chepafuna, irama tupafuda wanevagenda mwebio videlivarensi gundi. Nga business za wezita ambula, neziguawo, bulichimucho nane vachukubibuwa. Atene nga banyize nnyo musumba atwogereraku basajja baffe abatuderivalinga. Bwe masookedde ku Yesu onyiigira ki? Ndeka njogere ku muntu yakuzaala. Kati gwe bw'osanga banjogerako ng'onyiiga. Sinnakutuma. Nze tonnyiigirirako. Kubanga nze sinnyiize gwe boogeddeko. Mukama yeebazibwe. Kati gwato onyiigiraki? Kati ekyo ekikunyiizizza ekyo gy'emizimu giri gye baakuyingizaamu. Ensonga lwaki oluma amannyo? Sijja kuddayo ku power center. Musajja ayogera. Waliwo wane yavaawo kuba njogedde ku kinnabbi kye. Waliwo kinnabbi kibeera awo ku TV. Mukama yeebazibwe. Sajja ki kinnajeriya. Kinnabbi kiri kikola ebintu. Naye byonna is just a show. Mulimu ne witchcraft. Omuntu yenna amanyi Katonda ategeera karakita eya Yesu. Bw'oba omanyi Yesu, karakita ya Yesu ogipiikinga mangu. Mukama yeebazibwe. Kati nakifiisa nga ye alina amazzi gaakyo. Ayina buli kantu konna kekitunda, obutambaala, emitwe twasula yeezizise buli kimu kyonna. Anointing oil w'ekisajja. Ne bwe kiba kimpulira kyekina kye kijja kukola. Kama ffe yeebazibwe. Naye ebizibu nga byalina, asula ebirooto byaloota misota biki? Akali oloota emisota. Kama yeebazibwe. Oloota ebirwadde by'accidents, buli entalo tezigwa mu nnyumba. Ebyo ebintu bye yagula agula, ebyo yagula bizibu. Yalowooza aguze solution. Yesu yatugamba ddi nti tugule obucupa bwa anointing oil kuba pastors. Mukama yeebazibwe. Gula bizibu. Era bw'oba okalina, kaleete wano tukookye. Kuba bwenaggamu kasolo ojja kukagabira omuntu omulala nti wakateekamu ssente zo. Toyagala kufiirwa. Kaleete wano. Kama yeebazibwe. Buli kimu bakitunda, kino kirimu omukisa, kino kirimu. Seetaaga kintu kirimu omukisa, neetaaga Yesu omukisa. Siina kyetaaga ku kintu kyonna ekirimu. Gwe kiwubire mu maaso gange oga kino kirimu omukisa olabe nga nnyina gye nkitwala. Sirina gye nkitwala. Butambala tambala obw'omukisa sirina gye nkatwala. Ntwala akatambala mu kifo kya Yesu. Ntwala ekidomola ky'amazzi mu kifo kya Yesu. I don't take less. Kati ono lockdown yatuleeteddemu akabembereza. Bantu ne batuulako awaka. Abamu baabalowoozesa nti awatali nnabbi tosobola kuba mulamu. Kama yeebazibwe. Nabbi n'afuuka nabbi. Binnabbi byetaaga tubigobe mu ggwanga mu. Funa emiggo gyaffe ne tubigenda nga tubikuba. Tubifubutula ne bigenda. Kama yeebazibwe. Abantu basobole okusinza Yesu. Abantu basobole okusinza Yesu. Tukuwa Yesu who is the word. Nkuwa Yesu who is the word. Nkuwa Yesu who is the truth. Bw'obeera ne Yesu byonna oba obirina. Obugagga buli mu Yesu. Obulamu buli mu Yesu. Omukisa guli mu Yesu. Okulaakulana kuli mu Yesu. Amagezi gali mu Yesu. Obutuukirivu buli mu Yesu. Obulokole buli mu Yesu. Amaanyi gali mu Yesu. He is all in all.